Jiweze miaka 15 okuvola twatandika omwoleso gwa bride and groom tujaguliza wamu olugendo lwaffe nammwe mukuteekateeka embaga obufumbo fenna wamu paka lasti nakakano omwoleso gagadde gukomyewo okuvanga 28 okutuuka nga 3 June 2024 ku Uma Multipurpose Hall Elugogo okutandika saa 2 ezokumacha okutuuka 4 ezekiro ennaku 3 nga twolese nyambala okuvuganya okwenjawulo emisomo gy'obufumbo okuva mu abo abaludde mu kintu ky'obufumbo n'ebirala ntoko osobola okuteekateeka embagayo mu lunaku lumu nga bwe weetaba mu kazannyako kuwangula ebirabo ebyenjawulo okuva mu abo be tukolaganye nabo okuyingira enniso mutwalo gwokka ne tiketi ey'obwereere ekuyingiza akalulu ako kuwangula ebirabo ebyenjawulo guwagiddwa